Twetegedde. Okabuka tekisaleka muntu kyekimu. Bannange, buno obulungi olemwa. Era ddala yeffe. Okimanyi. Gwe Katonda teyakumalirako bbumba ddingi. Bagamba atamayitayita yatinda nyuma okufumba naye. Yali kekkereza ate n'onyumirayo. Eko abawala abalungi naye tekubadde. Bagamba atannayitaayita y'atenda ali ekwa. Mwana gwe kati ate ntidde. Kirungi n'eka teri aliyo. Naye okimanyi oli muwala mulungi. Banaye mwana gwe mpaana mpola. Mulungi. Oli D. Gilaf. Gilaf Studios. Gilaf Motion Films. Banange. Kampuni nga kirimaanyi. Gilaf Motion Films. E Hussein Musa Luyirika series. Banange. Nalwa isoma lya Tracy. Muzanyi mukano. Oba muganda wo, oba baaba wo, oba muto wo, oba maama wo, mukano muzanyi. Tumusimire Dennis, ah, naye muzanyi. Taata wo muzanyi mukano. Hussein Musa Luyirika ye muzanyi. Muzanyi. Silivia ngamba oli atalimwangaku. Mukano muzanyi. Abazanyi abalungi bonna bonna babatadde mukano bannange. Bannange star. Shiba Kalungi. Shiba Kalungi mukano mwali. Joyce Nassonko. Tunonya ntandikwa yako. Tunonya ntandikwa yako. Kimuli Moses. Ye. Moses Kimuli. Naye muno mwali. Firimu yaffe y'abaana ba wano, baana ba Kintu Ken Paul, naye mwali Kintu Ken Paul. Tunonya ntandikwa. Tunonya ntandikwa customer. Sadress, Sadress, Sadress Masika. Ye mukana zenga mulokole. Naye mwali. Bannange. Muwala wa Musiraamu naye mwali. Ngamba oli nanteza Shamira. Snake daughter. Omwana gw'omusota bannange gwali gunaabagwa. Tuli wano. Mu kutandika tutandikidde wano. Muula, muula, muula. Wangi muula. Sente zange zibadde wano. Sente zange bannange ez'ekibiina wazirabyeko? Nvudde nazo mu kibiina nze n'emitwalo ago 20. Agamba sente z'ekibiina emitwalo 20 taziraba. Emitwalo emika 20. Bannange. Naye nze sinaba kulaba ku ssente. Sinalaba ku ssente yadde owunyiriza akawoowo kaazo. Sente nnyingi. Sente zange nnyingi nnyo oleka naawe. Tannadda. Sente z'eggyeewo ku Sente zange zimpe kirabo tunula bubbi. Dda, olaba? Nedda ompaayiriza. Mu. N'emitwalo abiri, emitwalo abiri. Okuva we bwakedde. Nze obwedda ndi wano eno okuva we bwakedde okuva ku makya obwedda ndi wano eno nga njera lujja. Kakati kirabika nga ssente zo waziwummuzza. Ssente kyandiba nga wazitadde walala ate n'ozinoonyeza ewalala. Togamba ntuuse mu myaka gy'okwerabira. Obuzibu Mbu nkaddiye nnyo neerabira kati. Nkuvuma naye just nga Olaba kati wema nkunywa gwe oba olowooza mbu nkuvuma. Naye era oyinza obba nga olina wazitadde kati nga weerabiddewo. Nya bulungi. Nya. Gamba jjukira. Nze sina. Nja ssente zange gwe kyana gwe obwo obubbi obwo bw'oleega nga akaleega gwe ojja kumpa ssente zange. Nakyo sikyogedde. Ssente nzitadde ku mmeeza. Okuggyako ng'oŋŋamba Yeewozaako. Bezze ne nzijja ku mmeeza. Ekituufu kye ki? Ssente y'ekibiina eyo bannange ng'eruma omuntu ng'agibbye. Ekyo nteekako leero nga Erina engeri gy'erumamu. Leero saagala mpulire mu Sylvia akoze kino. Nga togiguzeeko yadde kiniigiina. Neebuuza olunaku lwe tulifunako emirembe mu maka gano nga tonsibyeko kintu kyonna. Bakiyita kimiisa ki? Paako emirembe mu maka gange nange ne mbeerako mirembe. Ssente ya kibiina bannange eruma nga togiguzeemu kimiisa ki? Gago. Kale bagibba ng'oguzeeko kimiisa ki kabalasi ne bakabba. Ayo ga kale kasita naguzeeko kimiisa ki? Kati nkuwutula olindayo kyankola kati. Mulaba amaviiri. Musimanya nga wano wa muganda wo basita nadde mulabe. Wulireko ekintu ki? Gwe tunula ng'endongo nja okuba mulaba amatu ago. Nze bibula mu nnyumba omwo. Makeup simulaba, lipstick. Lipstick wange abula simanya nga enjala zibula, obukowekowe bubula, bannange obusanyirizo. Mwana gwo nziba. Atako ku ssente. Ndayira eri omutonzi bannange, wallahi wallahi billah. Ziyina nga si nze nziyina, ani aziyina? Nze okufiira ku kitooke kyagonja bannange, nze sinakubbako. Kati ani azirina? Ani anzibye? Kyenkana kubanga nze okuva Banaye nze simanyi akubbye, akaweerabidde. Oyagala kumbikkula kabaati? Mwana gwe oyagala kumbikula Nanga tuli akabaati ke kati mbweyagala mubikula kabaati. Nze simanyi. Akabaati bane mu comment section ya akabaati bane. Nkugambe jangu tugende mu nyumba tunoonyeze. Kati amugaa jangu nnoonyezeeko. Sina wezitadde, oba kale nkunoonyeze. Ŋŋamba kale nkunoonyezeeko, naye ogamba bino simanya nga nzijje nnoonye ssente, mbu simanya nga nzijjeyo gye yazitadde nga si nze yazibbye. Olunaku lukyako ddi mbeerewa? Kyokka buli kaseera n'okera ku makya okumboggolera n'okuba n'amalusu, mwana naye oba buli kyako ku makya ddi bannaye n'oteesaako nange. Ebintu byange obibye bannaye byonna. Okweyogeza. Ovuvuma biki? Onfudde musiru nyingi okweyogeza. Ssebo nyabo ndi eri nyomba nzisa nyomba nyombesa biyenje. Mulabe. Genda kubako ddi n'emirembe? Omuntu anaabako ddi n'emirembe bannange? Buzange. Njagala ssente ze, sirina ssente zo. Tuli ku firimu yaffe ya wano kinayo. You blink lows. Temya ofiirwe. Kasita ffe tukalaba. Temya ofiirwe. Nkikutuguta wekka. Ife ate tutemeza ika tukalabe. Tuli wano. Firimu yaffe ya wano. Ate kalaavu mwattu, kalaavu. Si kakishoni? Uliise eddwaliro nti oyagala ne Panado? Kalaavu. Nyabo. Abeeno. Nyabo. Abeeno. Olina gw'olinze wano ki? Ye. Abuuza. Ate gwani ssebo? Mukulu gwani? Just nkubuuziza nti olina gw'olinze wano eno. Mbuuza olina gw'olinze ki? Ani okumbuuza? Ombuuza nga ani? Awuuza kuba nange nina omuntu gwe Just mbadde nzize mbeeko ne gwe nnindira wano eno, kati ate bwe nkusanze nga owaayi kankubuuze, awo olina gw'olinze woba? Ninze muganda wange. Muganda wo? Natuuka n'agenda. Nedda. Oba yazze n'agenda. Buno bwe budde bwe mu- Buno bwe budde bannange bwajjiramu wano. Bukawo. Bwe budde omu- Bwe budde bwe. Wadde. Bwe budde bwe kweri. Bula. Takerwamu yadde. N'agenda, oba nze akedde. Nange oba gwe nazze okulindira wano eno oba yazze n'agenda. Nenya, bakuyita ani? Amannya gaffe maama. Lwaki oyagala okumanya erinnya lya? Amannya gange ogaagaza ki? Eyo kintu it is okay. Njagala kumanya linnya lye. Just njagala kumanya bumanya. Bladina. Bladina, Bladina. Wow, Blad. Wow. Erinnya nga Erinnya ddungi bulala, ddungi bulala. Nze bampita Fulanka. Fulanka, Fulanka. Erinnya nga lirimu. Banna. Okimanyi mu katundu. Erinnya nga nantasankasangika. Okimanyi nti olina wekka wekka. Nga sikulabangako. Taata yali ntuuma. Naye nga sikulabanga ku kyalo. Oli wa ku kyalo kuno? Bakuzaala kuno kweri gwe? Aha. Sikulabanga ku kyalo. Kyeyamaani. Oŋŋambye gwe Frank. Nze Frank. Mpozzi gwe Frank, ye nze Frank. Nvaako nze. Frank nvaako. Muwala mulungi. Nga ku lwaki nkuvaako kati olwo kwani? Kozi. Oli mulungi bulala. Nzi oba muwala? Gwazze okulinda wano mulenzi muwala. Aa, mulenzi, mulenzi, mulenzi. Tuba tulina Alina n'ebirevu mulenzi. Tuba tulina okwesinkana nabo tubeeko bye twogera. Nga mwesinkana. Kati agamba nti omulenzi gw'adde ateekeddwa osinkana wano. Nga sikula. Baade ne kiddiru kyabwe. Tusaba sister. Naye nga sikulaba nkuwa nino bannange. Obeera ku kino ekitundu? Naye ng'oli wa ku kitundu kuno. Iye. Ha, siku- Banzaala wali ewaffe. Complete, mbadde sikulaba. Sikulaba nga ku kyalo kino. Tumanyagane. Tumanyagane, jangu mpika tumanyagane. Bradina. Ontegedde nze Bradina, naye ne nkutegeera nti gwe Frank. Twetegedde. Okabuka tosaleka muntu ekimu. Bannange, buno bulungi olemwa. Era ddala Okimanyi? Gwe Katonda tekumalirako bbumba ddingi. Bagamba atamayitayita ate nga nyuma okufumba naye. Yali kekkereza ate n'onyumirayo. Eka abawala abalungi naye tekubadde. Bagamba atannayitaayita y'atenda ali ekwa. Mwana gwe kati ate ntidde. Kirungi naye kati eryaliyo. Naye okimanyi oli muwala Banaye mwana gwe mpaana mpola. mulungi. Oli mulungi bulungi. Simanyi ntambudde kano akaalo konna konna. Kano akaalo katambudde nekeetooloola yonna yonna teri kwafaanana. Ne sister Weefaanana wekka wekka ate ebinyuma. Anti era omukisa gwaleka Nze muganda wange bwe kamuza ku mulamwa. Nze mbadde nze osisinkana sister wange. Oli mulungi nze mbadde nze mukula ganda wange. Gwenza osisinkana simusanzeewo naye gwe osisinkana tomusanzeewo. Gwe nziza okulaba simusanze naye gwe okulaba tomusanze. Kyandibanga Katonda yagadde ojja olabe nze. Yeah, that's the thing. Kuba Bannange olimba. Ate kati nimbe ntya, kati nimbe ntya. Gwe naye bakulimba omuwala omulungi nga gwe bakulimba gwe. Sister wange. Ayinza okuba Katonda yakiteeseteese. Nze kulaba sister. Katonda yayagadde tusinkane. Ayya. Oba nibaka olwaleero bandaba omwana. Kiraba ekintu ekyo. Gwe okimanyi olina amaaso amalungi. Daba amaaso bannange. Mata. Kanvaako. Simanyi ova mu Uganda muneeno. Nze mbeerawo kugambye mbeera. Ono tawaanye ebitooke bye ebigwa. N'ekyalo. Tova mu nsi yaffe. Gwe tebakuzaala ku kyalo kyaffe ggwe. Toli wa ku nsi kuno. Uva ku nsi ki? Bwe gwakulira abawala. Bayi tompaana nnyo. Gwetigalo w'abawala abalungi. Mwana gwe tompaana kyokka nompaana bw'oti. Mwana gwe nze tompaana waana. Santu yakumpaana wa. Kati mpaana ani? Kubanga olimugwira mu nsi yaffe nze simanyi. Abalungi bwe bati. Omulungi alinga gwe simulabanga. Maama nnyabo. Ddala. Katonda bano amazzi ga wano n'aba mata. Okimanyi onaaba mata kiki? Nvaako Fulanka. Fulanka naaba mazzi. Mineral water unaabalenzi oli. Fulanka nze mmanyi okulima. Kati agamba nti ku ndabika ye n'okulima kyandibanga tamanyi. Ye gwe ali ozannyeko ne ku kinusu gwe. Kwiso banda emizannyo egyo ogimanyi gwe. Tolina wakala bukaba bannange. Fulanka bane Fulanka, Fulanka mpaana mpola Fulanka. Obugambo bwange obulungi ate mbuwaani kambukuwe bannange. Bulijjo nnoonya gwe mbuwanga kumba oli eno mu mwanyi. Nja kukomawo ndawo bannansa. Fulanka kaŋŋende bannange muganda endowooza naamulaba enkya. Ayinza okugira awo. Ntugire nga tubeera kuwa nayinza okugira awo kuba kati n'obugambo bwange bukyaliyo tani namba. Kakota tekannaba yadde okuwera asumulula ate oyagala kudduka. Fulanka nkuwerekereko kale Fulanka mperekera Fulanka. Fulanka kakati mbadde ggamba. Fulanka. Firimu yaffe y'abaana ba wano kinayu. Tuli mu Afirika. Afirika. Tulengera obutonde. Yes, okay. Tuli ku kinayu. Ate nga gwe ayagala okuzannya ekinayu nekwata kuba twekwateko nga siri ku lugoye. Ku simu 0700 55 8 22 8. Ye kuba kweyo essimu. Ate bannange buli lwe neebaka era neebaka nendoota nga ndaba nzannya kina Uganda. Ekirooto kati kyatuukiridde dda. Kuba kweyo essimu olabe kitatuukiridde. Tugenda maaso ne firimu. Just a mere blinking of an eye customer. Bladina yono mpola mpola ayoza munnange bupati. Ayoza bupati bwe. Tugenda maaso ne firimu customer. Tuli wano. Baba. Mulungi. Atuuka nakasimba ng'asaaga. Kusaaga naye. Naye he. Kavuddemu emiwula baaba. Ndaba yabala. Aliko omunwe. Kaabala ikaabala kaliko omuwula. Tegeka. Nsinkana omwami agenda okuwasa. Kati mbadde njagala neeteeketeeke ndabe nga nsinkana omwami anaatwala omwana wange. Wange? Ky'ogamba wali serious kw'eyo ensonga? Nnyo. Mwami wali serious nnyo n'okusingawo. Suuli. Nze nali nsaazeeko. Namba olaba buli awo. Kuba n'okusaaga simanyi mukyala. Mubuli ebye neetaaga. Omwana ndaba nga akuliridde ddala. Okusinga bw'olowooza. Ke kaseera munnange agende mu ddya tumufunemu ebyaffe. Nedda si ekyo si. Aa, siri naawe awo. Awo wagidde Arsenal, ate nze kati awo mba wa Man U. Mukyala, tulina baba ttiimu emu, kuba kati wetukwatagana ne tugamba omwana agende mu ddya, then ebifu bibala tubirya ffenna ebiba bivuddemu ekyo. Gendayo tukkaanye ku kikyalina okumpa oba mpaako. Njagala ndabe nga ngenda ndabe mukamwana, ndabe byanampa, ngamba bampa akamotoka ngaako akampe. Mulinamu essuubi lingi. Ndeka. Omwana oyo mulinamu essuubi lyamaanyi lingi. Lwakuba oyagala byanfuna, eh? Ki ekisinga ekyo? Nedda mwami, omwana wange akyali muto. Aliwo. Maama agaana. Kagino. Oyo Buladina muto. Buladina akyali muto. Nga siku. Omwana oyagala asooke enyenyanga kedo ye gwe bagambye nti muto, akayirira akayirira, akayirira. Tajja kufumbirwa. Ate saagala nnyo buli kyendeeta wano obe ng'okiwakanya. Nkulaba oli ku byanfuna. Oteekera otya ati omwana akyali muto banna omise muyembe. Negamba okay. Nti gukayirira. Agenda kufumbirwa era nolino kati bino togenda kunnemesa. Sikukya. Wanemesa otunda ettaka mukyala, togenda kunemesa kutunda mwana wange, omwana ngenda mutunda. Oyo Buladina muto, omuto abeera bw'atyo. Mwana muto bannange ali ku mabeere. Mu nteekateeka zange owulira. Tonyingirira mukyala. Nva wano kusisinkana muko. Bambi tojja. Ngenda kulaba muko. Togenda mufumbiza omwana, togenda mukyala mukyala otandise okundaba akamiro kati nkulaba nkulaba. Yogera. Akamiro kange ndaba kati kolingiza, otandise okundaba mukamwa. N'akamiro kalaba. Omwana bannaye tagenda mbufumbo. Omwana bannange ali ku lujja tasoma. Kiraga akamanyiro ku kagezi. Akamanyiro kagezi kafunye amasavu. Kakuze kuba buli kyenjo. Kakuze kakuze kakuze. Kitambule. Sagala kunneme. Batagenda genda muddya bannaye omwana mukyala mukyala obufumbo bukulamye bukulamye obufumbo. Ndasazeewo omwana agenda. Otandise okundaba mukamwa, otandise okundaba mukamwa. Nansi kuno nga mukyala tamanyira bbaawe, otandise okumanyira mukyala. Ompalampako ndi ku mutwe kati nkulaba. Mukyala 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 mukyala. Nziramu ngaani mulabe oyo olinganga enankani. Njokwase nankani medulo bulongata mulabo otunulanga ekiyenje. Kyasaagala ozinzinzinkuuleko. Njokwerabira nti kye neddira kye kiyenje. Mukyala tandika mpola. Tutandika otwala otamaleeko. Oyagala kukwata mukama kampologoma gwe tozinkuulako. Agenda kufumbirwa. Oyagala kukwata ku mukira gwa mpologoma, empologoma yeebasa okukwata ku mukira njo gwe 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 nini nini. Piga wewe makoti sasa gwe gwe ne. Tozinkuulako. Bwe ŋŋamba nti Buladina agenda mu bufumbo aba agenda mu bufumbo, bwe ŋŋamba nti wakulujja olwo wakulujja, kati agenda mu bufumbo mukooye wano. Era ngenda wa mukoddomi. Bannange mwami mwami ng'okyuse etamanyi yadde okuba engolo kati nempi wayiga. Mwana tagenda genda mudya, tagenda gendayo. Ngakyali muto. Maama alaba bujje. Taata alaba nkaŋŋa. TNC. Aba mu byenfuna okufumbiza omwana we n'atuuka eyo n'abonaabona n'alowooza nti amuwadde ekirungi. Maama yeekokola omwami. Mukama ze nakukola kibabula. Mukama gye lwijja oteeka kasasiro. Nali manyi nti asa. Abakesisi eyo ewuwo mu ggulu eyo bannange no gye bayiwa kasasiro bannange gye tuli. Ye Mukama tujjukire. Tugenda maaso n'ekinayo. Firimu yaffe y'abaana ba wano. Tugenda maaso nayo mpola mpola. Kati munnange nkunyumiza ki? Ow'ekyejo Buladina y'ono. Ayina ekyejo kitiba butibi kiti. Ng'olinga akulukusa amaziga wano. Gwamulaba essaawa eno gwamanyi nti mukulu. Ye yerabanga omuto. Lino ebbujje. Tata muwulidde. Lisobola n'okuzza ku mabeere. Musajja. Maama nkuwulidde, maama nkuwulidde ne taata nga mwogera mwagala kufumbiza maama. Maama nze sigenda sigenda genda nze mu bufumbo, sigenda fumbirwa musajja wammwe. Ono gwakuwadde weebuzaabuza akubye n'oluyi nze mulabye. Taata mulabye akubye n'oluyi ng'agamba muno mbuno ntino ntino mbw'agenda kuntwala mu ddya. Musajja wa taata. Tetunabyogerako. Maama nkuwulidde mbawulidde. Abitegeeza. Abadde bali nga bawulira. Ndafumbira musajja wammwe. Sigenda fumbira musajja wammwe maama, maama sigenda sijja. Nakugamba togenda fumbirwa wano. Era togenda genda mudya mwana wange, togenda fumbirwa okyali mwana muto. Nkaabya saagala nze genda mu bufumbo, sigenda genda mu bufumbo. Munsalirawo nnyo, munsalirawo nnyo maama. Ate maama munsalirawo nnyo, mugamba muno mbuno nze mwana muto nnyo nnyo, ate nga ndi muntu mukulu maama. Togenda Nina boyfriend. Togenda genda mu bufumbo. Maama nina boyfriend wange. Byogerako. Ogambye ki? Olina ki? Nina boyfriend wange. Musajja wammwe. Watandise ebyabasajja, wali ebyabakazi? Sigenda kwa mama. Mwana nge watandise ebyabasajja? Bannange. Ebyabakazi gyebiri nabyo oba? Naki? Ye mama nze nina omusajja owange. Ah, kati maama bulijjo lyalabanga ebbujje. Toli mukuŋŋama toli. Limugamba nalyo lirinayo owaalyo omusajja. Otandise okunnema Buladina. Bulandina banna ndoota kiki? Nina omusajja wange. Maama nina omusajja wange. Bannange. Ani? Franka? Bamuyita Franka. Franka. Mama Franka mwagala. Franka Franka n'okiwulira nga kibooga nja okuba oluyi okaaba amasira mulabe. Franka wange baaba maama njagala Franka ngenda kumpa musajja wammwe njagala wange wange genda ofumbirwa. Togenda genda mudya. Maama sigenda fumbirwa musajja wammwe. Maama nina owange nina owange sigenda fumbirwa. Kyana gwe. Iwe omwana ono ndakundetera ebizibu. Nze Franka mwa. Maama bw'anyiiga ajjayo olweka olw'ebuzibu eri. Naye anjagala. Ebigambo byebyo. Watandika dda ebyabasajja oli mukuŋŋamba mwami toyagala kufumbirwa. Watandika dda enankani bannange kati ate enankani wazitandika dda ate olaga nti mwana gwe. Nga temubifaako. Sagala kuwulira ebigambo byo. Nze temwagala kumpuliriza kyokka nomagamba nkole kino nga mugamba nedda muntolereza nnyo. Owakibirige gwe mmanyi. Oyagala ku Franka ono owakibirige. Eyo famire nga nfu. Nno omusajja gwe njagala. Ah. Kulaba nti osoma. Nze njagala Franka, Franka gwe njagala wange, Franka wange. Njagala nga ggwe. Ngezaako okusomesa olimu kumbulira nti olina omusajja. Nkulaga ensi, onyonnyola nga bw'olina omusajja. Omusajja ki oyo? Akawunya n'enkwawa. Franka siddamu mulaba mu compound yange wano. Maama ye musajja gwe njagala. Sigezangako ne mulaba mu compound yange, oba ewange. Nja omutema entumbatumba ezo. Nali ntuuse okufumbirwa. Maama gwe nga tebakugaana taata. Bannange. Nazzi kuno abaana nga tebaddamu bannyaabwe. Ono y'ono. Kuva ne leero saagala kukuddamu kulaba nga amuddamu ate ayogerera mu base mulimu ne stereo. Dduuka oba wuwa byonna by'oyagala bagenda kubikusanza wano. Togenda kuddamu genda ku luzzi ku dduuka simanyanga wa seeka simanyanga wa musiraamu wano. Bazigenda fumbirwa musajja mmwe maama. Mwana gwe oyagala kundeetera bizibu banne zigenda mufumbirwa musajja mmwe nze mwefumbirwe. Sobola mbagamba ebintu byange byonna temubikkirizaamu. Mwana agaanye akombye kweri erima. Munsosola. Kuva ne leero saagala oddeyo ku luzzi ng'oli wekka. Toddanga mugenda ku luzzi ng'oli wekka. Kabule nga n'ogendayo. Abeerayo kubanga obadde olwayo. Wamujja ku luzzi omusajja oyo. Si wa ku luzzi maama. Si wa ku luzzi. Bashiijamu. Maama watabuka ajjayo olw'ebuziba. Namutula mama Frank ajagala n'okusinga mmwe Nenziramu okulaba ne Frank. Mama, Mama Frank anjagala n'okusinga gwe ne taata mwe temunjagala maama. Mubikkirizaamu. Lwaki nkusaba? Taata buli kaseera aba ayomba buyombi kyokka ye Frank aba mpaana kyokka ate naawe oba onnyombesa buyombesa. Sajja wa taata, mama nze sajja wa taata. Ne bwe gwe tonziriza ye Frank anzirisa maama. Kulaba n'abasajja. Siddangamu kulaba n'abasajja. Amulabye ddi n'abasajja? Kuba kati ekiriwo awulira kiwulire. Toddayo ku luzzi kubanga kati nkulabye otandise eby'abasajja. Kulaba mwana gwe amayi ensonga ku lwaki badde ng'oyagala nnyo okugenda ku luzzi. Kumbe basajja kafulanka ako. Tojja mwagala. Ojja Tojja kaana gwe gwe tojja mwagala Fulanka. Maama nga natandise nadde okumwagala laavu eri 180. Emyaka gino? Kugenda Gino emyaka emito otandike bannange. Fulanka wano. Okyasoma mwana wange. Ye. Ngezaako okulaba nti tofumbirwa. Mwe mwenna abawaka temunjagala, temunjagala, mwenna temunjagaliza buli lwe mbagambako ebintu byange. Kuno abakolima kulangira keke. Nze saagala ebyo, saagala kuwulira nti ogenda kufumbirwa oba mbu olina Fulanka olina baani abo besimanyi ab'oku kyalo kuno. Ebyo ebyannankani ebyo, mwana gwe tayinza ebintu byannankani gwe gwe. Njagala osome. Agenda kuntwala, agenda Maama agenda kuntwala. Okuze nnyo mwana gwe, okuze nnyo. Kirabe mwana gwe nja okuba tamaago. Kati onyiziza, mbadde simanyi nti watandika dda eby'abasajja. Onyiziza n'ebyenkya. Kumbe watandika ennankani. Leero saagala kulaba ogenda kukolanga emirimu gya wano. Ogenda kukolanga emirimu gya wano, kwera lujja, kwoza bintu. Teyagala kumpuliriza. Wano oba mba ogenze ku luzzi bajja bikusangisanga wano, okitegedde? Kati nkuwadde emirimu gya wano. Bwana kuleeta mazzi apaana, simanya ngenda mu nnimiro kuleeta bikajjo apaana, wano. Gende kasooke ngende mu ffumbiro nfumbe. Kandabe nga nfumba bana, oba ne kamukene kakyaliwo bannange. Tola gusajja gwammwe. Gusajja gwammwe sigenda gufumbirwa maama. Franka wange. Ngenda ga Franka wange, Franka wange yanjagala yantegera Franka wange, Franka wange. Sigenda kugutwala. Gusajja gwammwe ogwo gunsangi sijja. Kwandibanga guna n'ogubuto ogunene nga gunsangi. Ye Franka amulabye leero. Abaana ab'obuwala. Tugenda maaso ne firimu kalabe ng'ate bw'oyiga. Yesuke gwe omwana ow'obuwala kalabe nga bw'oyiga, naawe omwana ow'obulenzi kiraba amalevu. Ddaba firimu nga obaako ne ky'oggyamu. Oyo vijje ku lwaki atuvuma? Mbadde ngamba Kisitu wano. Kisitu muto wange gwe mbadde mbuulirira, kasitoma tonyiga. Iisha ntandika ntya gwe owange? Mbadde ku Kisitu, tuli wano munnange nkunyumiza ki? Bulandi najjako eni waabooya ndugu bannayo maze nonkyalirako. Ee olinga agamba Museveni yazze oba nankani ono, nankani ono Bobi. Kati ono agenze n'ambuuza temulinayo kakeeka owaaye? Tetuli banaku nga mmwe, tetulina ntebe. Kandeete nabe nga munnange ovuna w'otuula. Ate nakyadde ne bantuuza wansi, kandeete akatebe. Ogula otya omukeeka n'oteeka mu nju bannange? Nkwata kati akatebe okumanya ng'ono omukyaza naye mulalamu. Akatebe ate yakatuddeko. Omugenyi n'amuwa akaveera. Kyandibanga akaveera ka bbeeyi okusinga akatebe. Owaaye. Lwaki? Ekikuleese. Agamunyiivu. Atabeera wammwe. Bane mwana gwo manyi ekiriwo. Ate ate mmanyi ntya nga sibeera wammwe. Lwakuyiseeko siriivi. Luno lwakuyiseeko olugambo siri. Kiki? Okimanyi taata ayagala kunfumbiza bannange. Kusaasaanya ku kyalo. Agamba mbuno mbuno nti nno nkuze nnyo. Kati lusaasaanye. Ngambye tugenda tutegeera ffenna. Kuŋŋambye kandusaasaanye banaawulira. Babiri oba olumuwummuza ku mumwa gwe naawe. Kunaba kulangira. Ogenda fumbirwa. Omumwa gusaanikireko akasaanikira ak'olumu. Oyogera nnyo. Tasobola kubulwa, tasobola kulumwa bwavu nga nze wendi. Nzikirwa tata. Mama. Nze nagambira. Yagenze naye tajja kunfumbiza kyokka taata yagamba mbuno mbuno tajja kulumwa bwavu. Nga wendi afazaali antunda. Antya. Kati olabye omugaso gwange. Kati agamba ekimuleese wano akimye magezi. Kale bye tubizza ebbali. Njagala magezi g'obumpa. Nawo galyaga. So se n'amulangira. Kati olabye omugaso gwange n'ebirala. Toloka oveeko ewaka. Kati amagezi nina mangi naye agasooka ge gano. Ugende okutuuka. Dduka ove ewammwe. Gwe towulirangako nga bagenda okuleeta omwami nga toliiwo, tobiwulirangako. Nga yabuze. Nzuluke. Omugole omwami agenda okujja, omugole omukyala tobiwulirangako ku mawulire. Gende, tolina wuwo nti nno ngenda kujja. Kati ngenda genda wa? Ye nzirukirewa? Nzirukirewo nga naye bakusuza busuza. Suza. Ah, ewange tojja, tojja. Nfunira ku magezi, y'ensonga lwaki nzize. Mpa ku magezi, ondaba mpa amasiru naawe, mpa ku magezi. Ekifo ky'okumpa amagezi ompa amasiru. Awo okimanyi ekintu kinene kya Kintu ekinsuddeko busuuzi. Awo naye Ah, kanga tegatemu ndabe. Pulaani A bw'eba egaanye, wabawo pulaani B. Pulaani A eba egaanye, kaŋŋende ku pulaani B. Nkwesiga. Bayeeri wankwesiga nnyo gwe bwongo bwange. Kandabe oba sula kwali girabo nga sula w'obwongo yaweddeko. Neŋŋendako eyo oba luddawo. N'akuwa amasiru. Naye ne ssente zennyini eziyinza okuntambuza sirinaawo yadde yadde. Oŋŋamba ŋŋende kyokka ne transport sirina, ate bamwongeza busimanyanga mafuta. Ne we naaba ŋŋambye nti nina Ah. manyi, simanyi we babeera. Agambe wookulaga waatalina. Kuwulira pulaani nesiga bwesi. Nesiga kirowoozaako, kirowoozaako kuba kati pulaani kirowoozaako. Nje newenzija ewammwe. Awo si ogenda kumala obiveeko obeere nga tokyabijjukira. Kati agamba tagenda muvaamu. Gy'otambula. Ojja kuneerabira. Ba sirifumba. Siiri bannange, fumba fumba amagezi. Siiri, siiri gwe owange bannaye, siiri kagezi munnyo wange, siiri bannange kasazo wange, siiri mpa ku magezi. Ogenda otambuza ate siri bisigale mu Nkirowoozaako siiri, nkumanyi olina nnyo omumwa olwatambuza olugambo, olinga nkoko zino ezimaamira, oyogera nnyo. Siri. Siiri, siiri omumwa ogwo tosirikako, olinga nkoko zimaamira. Era kale kasita ntegedde. Kale enja sirika neera kasita oŋŋambye era ntegedde. Nga wozze ewange nesiga. Kati koze ewange manya nti Yasooka nkyafumba amagezi ogafuna si mangu. Fumba naawe, fumba fumba ate onaabikonya. Fumba fumba nfumba ndeeta amagezi. Okay, yesuki tunaddamu katundu akanabeera ak'omunaana. Ye siri tumulese munanga akyafumba, era nga byonna kyafumba tayagala munywanyi akikonye. Afumba ki? Afumba magezi gaanawaani bwoya ndugu. Dennis yakola ku sound, Masika Sadras n'akola ku kyengoye, Talemwa Slivia, Hawa Luyirika, Hawa Luyirika n'anoonya ebifo, Hussein Luyirika n'aba producer waako D najja ateekamu ekiroboozi ekyo ekibibibi mu Luganda. Kintu Ken Paul najja aba designer, Nanteza Shamira bana continuity, Hawa Luyirika screenplay writer. Kyokka ate mmwe ne mubeera abalabi, ate awo nange nenkafundikira oba omuteesiteesi n'akafundikira. Okay, netwegatta ne tukafundikira, ago mugira mugansomera tokajjaako gasome. Firimu ewedde bannange, manya gaago firimu tennaggwa. Come home, smell Kankomewo. laughter, cheap cologne and foreign hands. Say the world is full of trouble as you hide your wedding band. Our photo on the dresser, crooked frame that won't sit straight. Like my smile at Sunday service while you're texting at the gate. All the women whisper in the choir, sing the mercy.